mwase mtia abali unche abamu pulidisa wano ku PROJOURN Media TV mwe bali kulai kanga mwujia kumide komba wuzako mwujia bali koji mtu sako engalo encha iyo lako oralero kutumide kongwe ye kumide yona joli bana ngechoko la chatabu nyo okulabi kanga ugina masone we kumida ku PROJOURN Media TV atera anotua uvude bana nge uwe bali nyo uwe bali lidana nyongiro kutegeza atera okuka kasanti omwaka tunatera okukuba oluko mumutwe naye kyenkusaba kimu genda maaso okume obulamu bwo ebintu byo bikume butiribiri kubanga munange mu kiseera kino ababbi baba banje beeyongera bulijjo njagala okutegeeza nti Alex Waiswa Mufumbiro amyuka omwogezi wa Nopo amanyikiddwa nga Joel Ssenyonyi avuddeyo ng'alabikirako ku Baba TV Extra Show nategeeza nti omukyala Miss Harriet Nakweede yagenda maaso nawangula akalulu atera bali mu nteekateeka zagenda maaso kulabikanga bamuyambako okulayira Miss Harriet agenda kulabikanga nate alayira bulungi nnyonyo ddala kubanga bo bamanyi nti yagenda maaso nawangula akalulu oluvannyuma lwa Andrew Muwonge okulangiriranga asinze akalulu ka NRM bwatyo avuddeyo n'ategeeza n'agamba nti Andrew Muwonge tayina we yawangulira akalulu kano atera kinajjukirwa nti balina gwe bakwatako owa NRM ng'ali mu kubba bululu buno lubonanga ensi yonna eraba atera kinajjukirwa nti nga bali mu maaso ng'ebyokulonda bigenda maaso omukyala Miss Harriet Nakweede ye yali asinze atera yali akulembera Andrew Muwonge kijja kitya okulabikanga nate Andrew Muwonge gubage na maso webatyo ne balangirira ngate asinze oba awangudde akalukano ake Kayunga akobwa lc5 nyongera kukakasa atera okutegeza nte binji nyonyo ebyavayo ne byogerwa abakulu bano bavudde ne bagamba baina evidence okulaga nti NRM yaba obululu buno baina documents zaabwe oba forms zaabwe ezebyokulonda sako ne tape recordings zibagenda okulabikanga nate bate kayo mu maso ga koti naye ebibinanga bichali awo bo be wadde Miss Harriet Nakweede bagenda kulabikanga nate bamuswearingsa ini oba alaire nga loko kanso 5 owe Kayunga kubanga munange Andrew Muwonge taina uwe yawangulira akalulu kano okujjako okulabikanga bagenda maso ne baba akalulu kano bubi natenja kuba nkongera maule gafe amala manji nyonyo tosanye kugasuwa bweyongera okwekumira ku PROJOURN Media TV kubanga ebirungi bingi bichajja nekya njagadde otegere ate omanye Miss Harriet agenda kulabikanga na tera alaiziwa okulabikanga ye mukyala agenda ofuga Kayunga kuwaloko kanso 5 Alex Waiswa amyuka omwogezi wa Nopo avudiyo nategeza nti ne president wabwe wa Nopo amanyikiddwa nga Robert Chagulanyi Sentamu ajja kuba wongo mukyalo no alaira njakuba nate nkwongera mauli gafe amala manji tusanye kugasuwa weyongere kwekumira ku PROJOURN Media TV kanzije.